Namgera Erika wa mwaka gumu n'emyezi munana guno yazalibwa n'ekizimba ku mukono ekijja kikulanga kiri omukono guno ekintu ekitadde nnyina gye nkatana ku bunkenke naye obulwadde bw'omwana namuzaala n'omukono guno naye lwakuba ekizimba tekyali bwekiti kyali kitono naye gy'agenda akula nakyo kola ki okweyongerako kyeyongeddeko kuba kati kira omukono kiikino kigukoze ekyo kigulidde kigumazeewo mama w'omwana n'agamba nti atambuza omutono kumpi mu buli ddwaliro kyokanga tafuna bujjanjabi bwetaagisa naye ate nga mutambuza kuba natandika omutambuza nga wannaku ttaano okumutwala mu ddwaliro mpaka ssaawa ya leero buli ddwaliro ngezezzaako tambudde buli ddwaliro emulaga eyo naakaddayo oba emirundi emeka nnyezeeko ekkoso waliwo n'eddwaliro lyebandagirira eryabayitale nentuukayo ne bangamba tebakola ku bino nagendako ekiruddu tambudde mu malwaliro era nkoze sikaani ez'enjawulo naye nga sirabawo ki njawulo ono atutegeezezza nti oluvannyuma lw'obutayambibwa yaweebwa amagezi okuddukira eri abantu ab'enjawulo nga muyafunira ne vijje Cham ayogerera firimu za wano ku Delta TV eziragibwa ku ssaawa 5 n'ekitundu ez'ekiro buli lunaku ng'ono agamba nti yayanguyirwa bwe yatuukirira omukulu ono nga bw'annyonnyola paka ebandagirira Cham ne bampa ennamba yaki ennamba ye ne njogera naye ye ng'ayogera bulungi okutuukayo ndabe oba nsobola okukola ki okufuna obuyambi kubanga ezezzaako ntambudde ekyamazima waliwo omuntu okubeera ng'otambudde n'owulira ng'okoze eki naye omwami ono anzizizzaamu amaanyi era kati ninawo ki essuubi oluvannyuma lw'emboozi eyo katosadamu amanyiddwa nga vijje Cham yawerekeddwako abalabi ba firimu ze kwosa n'abayizi okuva ku Highfield High School ne boolekera mu bitundu by'e Namungoona famire eno gy'esangibwa wabula nga bano basanze akaseera akazibu okubatuukako olw'embeera ekitundu gye kirimu bano babeetikkidde ebintu eby'enjawulo omuli sukaali omuceere emigaati engoye n'ebirala ebyeyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo omu ku balabi ba firimu za vijje Cham era nga ye yakulembeddemu abayizi ab'enjawulo agamba nti oluvannyuma lw'okugoberera pulogulaamu za Delta TV ne firimu za vijje Cham bwe yalabamu ebbujje lino eryetaaga obuyambi naye kwe kusitukiramu nnaku nga banne olw'ensonga nti nze zengoberera pulogulaamu eza Delta zigoberedde nnyo nakusingira ddala ndaba nnyo ekiruma ye katoova ku mulimu osanga firimu katandise nawe nafunye omukisa nanziramu ate nankwata nempulya eddoboozi lye nagamba bugambi ndo so ne tusalawo tujje tuyambe aliwo abayizi ab'enjawulo bagamba nti bewaayo okuyamba muto munnaabwe ono olw'ensonga nti mu kuyamba mwe muva emikisa era ne bakuba omulanga eri abo bonna abalina okuvaayo okudduukirira ebbujje lino paka bwenyinza okuweereza abayizi n'abantu bonna mu ggwanga buli nti mukuyamba ebiseera ebisinga mwe muva emikisa sina biseera ebisinga wabula mukuyamba mwe muva emikisa kizibu kibanga ku mwana muto kangezese ku mwana muto era enteekateeka zinatandikira mu ffe abaana abato kuba tusobole okwenkarejinga n'abantu abakulu kuba omuntu omukulu alaba ng'omwana omuto akoze ekintu naye agamba olaba omwana omuto asobodde okikola nange mba nsobola ki okukikola kwange essaawa zino tuli wa muto waffe ono naye tumanyi nti nno olunaku oluddako oba anytime kijja kutuuka ewuwo so katulina obeera n'omutima ogwagaliza n'omutima omuyambi era n'abantu abakulu bonna kubanga abantu abakulu ayinza okulaba ng'oyambi olina kuuza kati gwe ayamba olina nnyo ate nga bambi gwe ky'olina oli ayinza okuba nga tasobodde ebeera nakyo vijje Cham asinzidde wano ne yeebaza abo bonna abavaayo okuyamba abantu ab'enjawulo baateeka ku lutimbe gaggadde olwa Delta TV bano tubeebaza nnyonyonyo ate namwe abali abeetaaga okuddamu tweyongera ku mutweyongeko bannaaye kubanga abantu balina obwetaavu obw'amaanyi bwe tutamanyi oyinza okuba ng'olina omufalisi ewaka nga tugukozesa oyinza okuba ng'olina engoyeka tozikozesa engatto tozikozesa olina olukumi olina omutwalo lwaki togutuweereza ne tutuusa obuyambi ku bantu abo ekintu ekisa abantu bano ku TV nti lwa nsonga mba batuuseeko mu bwangu mwe mbeeko kye musobola okukola tukibatuusiza abantu bano wadde nga bino abikola ebisoomooza tebibulamu era nga nabyo abitubuuliddeko ava ku bigambo by'abantu
kubanga ebiseera ebisinga bagamba nti sente tuzirya tebalina kye basonda, tebalina kye bawaayo. Tukolera Katonda, tukolera kye tugenda tuusa Katonda, okuyamba abantu bano Katonda byateeka, abantu bano Katonda bateeka mu nsi kutugezesa. Olina emikono ebiri, olina amagulu abiri, otambula ofuna ekyokulya osula bulungi. Waliwo omuntu ali obubi atalina kyalina. Waliwo omuntu ali obubi nga yeetaaga siringi lukumi lwa kikomando, olinga taluyina, ng'olina emitwalo ebiri mu nsawo, olinga tolina ky'ogenda zikozesa. So nze nasalawo ntandike ekintu kino, ntuuse abantu bano obuyambi buno mubatuuseko mu ngeri yonna. So twava ku bigambo bya boogera ne tusalawo tukole ekyetaagisa okuyamba abantu ne Katonda kyayinza otubiizaawo, kuba kye tusobola okusasula Katonda ku bulamu bwatuwadde. Jen Katana, mama w'omwana ono bano abeebazizza byansusso kw'ossa n'abalabi ba filimu za Delta TV olw'okumudduukirira, kyokka n'asaba obuyambi obusingawo nga bwe bw'okujjanjaba ebbujje lye. Nzza nnyo neyanziigi mwenna abalaba abalaba vijje Cham, mbeebaza yonna gye muli, mwenna abalaba pulogulaamu eno, abasobodde okunziruukirira n'abatannaba, mwenna mbasaba yonna gye muli, nsaba obuyambi bwammwe vijja asobole okunnyambira omwana ono. Mbeebaza nnyo, mbeebaliza ddala abasobodde okutuula kye mulina. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukuru.